platform tutuke 2026 nga president akola ki ekibiina kisaanyo nga tekiriiwo nga nzija nkibagamba buli kimu kyonna nga nkibagamba nga sikibagamba nga nkibagamba kati Mr. President simanyi gy'ologera nange mpa kati ako mpa mulwakiri nkakwatemu omwezi mpa mwakati ako naye yenna omukongozi atula ku jjoba n'okongojjera president bweza bwa mukasa lwaki mbaga nti bweza bwa mukasa entalo za president zerwana zokka nga bwe tugenda ennyumba ya sitaani ekutta omuliro nze naganye okuwa amakulu vidiyo z'abano Olukibalama ne ttiimu ye yonna abeekubye oluvannyuma nga kivuddeyo nga diru endagabana yaganye ne beekuba naye nina ekinyusi kyenjagala muli mu kavidiyo kengenda okuzanya kalage nti information gye mbadde nkola okuva lwe nava mu kkomera ku basajja abo yonna ntuufu naye yenna akongojja pulezidenti nga bw'entebe ya mando ya pulezidenti bweza bwa mukasa mukama akuwangaaze kubanga abantu beekuba abantu beeyuza from nowhere kati nze njala bagamba kambazanyira katambi kano ne buli kyonna kyogenda okuwulira munnakyogera omwaka oguwedde n'ekyogera omwaka guno nakati mbadde nkyakyogera njagala okawulirize nakataddeyo dda kuki nakataddeyo dda ku Facebook yange gyekali ne kankabazanyire wano mukawulire wulira bulungi nnyo and I got to know each and everything because actually at first nali ndowooza bwe yambulira ebintu ebyo nze nalowooza nti Kibalama ayagala kumukolera stories. It's like series of stories. Just a series of stories. Just. Nti oba ayina kyeyemulugunya oba ayina bino ojjukira bye bamukwatanga ate bamuwambye biki n'ebirala ebiringa ebyo. Yes, Kibalama, yes. Nga byensuubira nti the stories zayagala oba ayina okwemulugunya mu NUP ku kibiina kye because it is a story ffe tuli bannamawulire. Kansuubira those are the stories ezigenda. That is why nti we mukumbulire ebyo ebyasooka gamba Kibalama tuleetedde story twagala kukola story ya Kibalama agenda okulaba ng'eyingidde mu kukola deal negamba ate story ya Kibalama ekwataganirawo n'empuuga lwaki tuli mu kusisinkana twagala okusisinkana mpuuga omuntu ennafu lwe ddiini lwe yasooka okusisinkana Mathias Mpuuga I wasn't around. Yamusinkanira wa coffee soba. I didn't attend that meeting, but no, Kupopopo Memorial Hotel. We must it was at around Mondeba 10 a.m. Zali sawa nya kumacha. Uganda yancha. Yes, Mpuuga yamusinkana sawa nya ez'okumacha. Zali sawa nya za kumacha. Kupopopo Mondeba. Ebina byetogera ku bya 224. 224 sibi mabegeri. Bwe natunula nenda neŋŋamba naye ate gondi ya Kibalama Mpuuga ayingiriramu wa gondi ayingiriramu wa Honorable Sseggona because it was Honorable Sseggona who called it in n'amugamba omusajja waali buno wano kundeeba ne bagenda ne basinkana Medad Lubega Sseggona yakulira Sseggona Lubo wa Saava. Yes, tayogerangako naye kumuyita kumujja kusinkana Mathias Mpuuga Kupopopo. Oh my God. So nebino kati ninyo nebino ebya Kibalama byonna n'omukulu Sseggona abirimu bino byonna bye twogerako olwaleero ye yali gurupu yonna bwe baali bayingidde mu ddiiro. Era yali coordinating ku kigambo ky'ensimbi okuva wa Mathias Mpuuga yalinga Honorable Joyce Baagala. She's my fellow journalist. Let her come out and challenge me. Ebyensimbi finance yali Joyce Baagala. Finance. Mpuuga yakwasa ddi n'amugamba nkukwasizza Joyce Baagala yababikolako ne ssente ze yasooka omusindikira Joyce Baagala yali alina mu nnyonyi yali agenda kulinnya nnyonyi ng'agenda South Africa. Sente zali. So kati ebyo byonna bwe byaliwo. Katumba sente zali mmeka zojjukirako. Dini mubuuze emitwalo 3 gondi Joyce Baagala Honorable Joyce Baagala ze yamusindikira zaali zaaki. Ezasooka. Ng'afuluma agende South Africa. Ng'agenda South Africa. Ezo ze yatwanjulirako n'atugamba atuteereddeko emitwalo 3. Olwo nga
mwetani mwera ne nja mujjukira nja mugamba. Tulina time otono nnyo kuba video tugenda gikolera mu n'ekitundu. Buli lwe nayogeranga ku information y'okusuula president n'okusuula ekibiina. Nayogeranga nnyo ku Popopo Hotel mu Ndeeba, nenjogera nnyo ku Serena Hotel Ekigo, nenjogera nnyo mu maka ga Muhoozi agali Mark eyo ku Ntebe Road, nenjogera nnyo n'ebifo mu Kampala ebimu bye nayogeranga. Kandiza mutegedde ndi bwe mbanza okuwano information jiwo obudde ejja kuvaayo nga bweri. Nkugabwe mbanza okuwa information jiwo obudde ejja kuvaayo nga bweri. Kubanga obudde butuuka nga obuyina okuvaayo. Wonna bagamba ko oyo mukyala Nakandi byatandise okwogera mwabirayo ku TV. Teri yamugubye mu race yegubye yekka ali ku TV ayanjadde amagulu atali mu kwogera nti yanyimiza kadi bali bakwana olina kyekyenjawulo nnyabo. Olina kyekyenjawulo gwe bakwana. Ekizibu kye mulina mwenna Museveni abakozesanga muli mu category y'emu. Temusobola kwerowooza kyengenda okukola public ngenda kipasivinga etya oba genda kifuna etya. Kati muganda wange njala bagamba najja ne bagamba nti Museveni ebitundu 5 ayagala kutta Kyagulanyi wabula ebitundu 5 bisigadde byonna biri mu opposition baagala okutta Kyagulanyi nga muwakana. Kanza mutegedde awo saagala kulwawo njala kugamba bwe nti comrade yenaali eyo njagala tukkirize tulinde ekibiina kimala okugaba kaadi yenna MOP goba wa kaadi gwe tugenda okusapootinga. Muganda wange oyinza okuba ng'olina kyaliwo gw'oyagala naye njala tukkirize ekibiina gwe kigenda okuwa kaadi gwe tugenda okusapootinga but currently mu preliminaries oba vetting process tuziggyemu akajjanja akasumagizi yeyalira oba kakumuusa omukka ggula akaamugwanya soka tugijjemu tulinde process egwe ya vetting ekibiina gwe kigenda okukwasa current yagenda otukiikirira gwe tugenda okugenda naye nga MOP. Naye nyongero bajjukiza nze main focus yange eri ku president teri ku muntu mulala yenna. Tuleke vetting process etambule bulungi nnyo. Ekibiina kigenda kukola vetting yakyo gwe kiwa kaadi gwe tugenda naye. Nkiddamu gwe kiwa kaadi gwe tugenda naye. Kino kya vetting mwokulaga nti mulina nnyo laavu kitegeeza mwava ku mulamwa temumanyi kye mwagala. Mbabuulidde mu demo kebere mu likodi za Amini yafuga talina bakansala yafuga talina bakyama C5 yafuga talina parliament nga n'okulonda yakujjawo yensonga lwaki Museveni bwaki Amini yafuga eggwanga n'alikulaakulanya kubanga sente zaali zigenda kuki zaali zigenda ku bintu bikulaakulanya ggwanga. Ndowooza otuvuddewo mbawaddeko ebyafaayo byenzize enkola records information accuracy buli kimu ekiriwo so kati ndoza mutegedde awo nawo nzinzeewo tuvuddewo. Kati waliwo propaganda blackmail atambula yaliwa. Nabagambye ekitongole ekya poliisi kitongole eky'amagye bakirizingidde billions 3 kigende maaso nga kirongoosa erinnya eriri mu public erya kidnap Yemula Felix Kulimbaje atambula ku TV ne radio nga boogera noli munne kisuma lutumba ebachi lutumbo bachitumba lusoke oyatunanga drunkard master musajja ali mu police ne yatunanga anywedde emisana mu kamera kati bwanywa abeera atya njagala omuntu yenna abeera mu bbala kitumba wanyu munkwatire video nga atamidde ndi kuwa ekirabo mu Uganda empya njagala munonyeza kitumba wabanywere bwabanga ali soba nga atunula bwatyo emisana njagala nga anywedde munkwatire ka video bisigadde bindekereza nja kusasula mu Uganda empya tulabe the difference between the nomo kitumba nga atudde mulamu ne nono kitumba lusoke nga anyweddemu kawala gitulabe kati tujja kutegera ekituufu kati babatedde billions 3 bagende nga bakola ki boogera nti tewali kuwamba tewali ki wabula nga mumanyi nti etaafe etuusa mugenyi ono Nabbanja ebigambo bino yabyogera. Unfortunately, that Kibarama was stressed. He was arrested recently in October in a place called Kakiri, and he's one of those that is claimed to have killed police officers in Kiboga, Wakiso, and other places.
Oyo Prime Minister Musafiri Nabbanja ng'agamba nti Kibalama mukwate. Kati wano ye Felix Kulimbaje. Show me Kibalama. Oh, show me which Kibalama? Show me Kibalama. Which Kibalama? Who actually became a subject of debate on the floor of Parliament. Actually, I can tell you on the from your source, Kibalama is out of this country. Kibalama is out of this country, so do not divert me. Did you fly him out? No, he flew himself out with the connivance of those who claim he disappeared. So do not divert me. I am answering what I found the council talking about. Okay. Talk about. Kati Musafiri Nabbanja twakwata Kibalama tumulina aliko emisango nti balumba poliisi ez'enjawulo ne batta abasirikale. Baleese Kulimbaje ku TV agamba Kibalama yafuluma eggwanga ng'afunye visa tayogera gye yagenda n'ensimu yagenda tayogerayo. Musa mutegedde bulungi nnyo ensonga ezo kati muzitegere malo zitegeera. Olwaleero lupu waffe abadde ku setteeserezo n'ayogera ensonga zino wammanga. Lupu waffe abadde ku setteeserezo n'ayogera ensonga zino wammanga. Ayogedde bw'ati. The drone, that's an ordinary car. People wearing ordinary clothes, wielding guns, they'll break into people's homes or abduct them on the road and take them to no one knows where. That's not an arrest as provided for in this our constitution. I saw the spokesperson of police, Assistant Commissioner of Police, Chituma Rusoke. He said, as we were raising these complaints, he said, no, the public is not going to give us orders on how we are going to conduct arrest. It's not the public, it is this constitution that orders government on how to conduct arrests. Article 23, it is here. So what we need to know from government is that the new mode of arrest, has government sat in cabinet and amended this constitution without the knowledge of parliament, which you preside over, Honorable Speaker, because laws are made here, they are amended here. So has Article 23 been amended, and by who, under whose authority? We need to know, because this business of just picking up people, they are taken wherever, beaten up, then we hear they are in people's basements. It is ultra-vires, it is outside of the law. We need to know, because this parliament is the custodian of this constitution. Second and finally, Honorable Speaker, again, regarding personal liberties, for a while, we kept demanding for answers from government about missing persons. One of those who was the name standing out among the pack, the one John Bosco Kibalama, who was kidnapped on Martyrs' Day in 2019. The Prime Minister, Right Honorable Robin Nabbanja, told the nation that John Bosco Kibalama. Article 23 mujiwulidde. Honorable Joel Senyonyi asomye Article 23 mujiwulidde. Kati njala mule Lutumba Lusoke nga ye article ezize azijja mu kunywa mata. Honorable Joel Senyonyi agende Article 23 okujjako ng'ekyuseemu kati Lutumba Lusoke article ezize. Anjagala kutangaza wabadde waliwo okuyitangana kw'ebigambo nti ekiwamba abantu so njagala kiwako statement so that abantu bategeere abali eyo nti kwanga badde bagamba nti poliisi nga bawayiriza poliisi poliisi tewamba poliisi ekwata omuntu mu luzungu kye tuyita arrest amaanyi egajja mu constitution n'amateeka amalala ag'abantu so abantu abannayuganda tebayinza kuwa poliisi powers eza arrest then gwe n'ozifuula kinenge n'ogamba nti eyo si arrest eyo kidnap omuntu bwe tumukwata nga poliisi tumutwala ne tumugulirawo file bwe tumala ne tumutwala mu kooti abantu be bagamba abannu nti twabawamba sofa twakakwata abantu 10 I think ndoza abantu 10 era nga 9
twabatwala mu kooti era waliwo omu we tugenda okutwala mu kooti either today oba enkya. I think waliwo omukyala we tujja okutwala mu kooti. Now bwe tuba tusobodde okutwala omuntu mu kooti bwe amanyi ogajjawo agagamba nti oyo omuntu we tutwadde mu kooti muwambi ali under kidnap. Then olusi bwe bate bagambye kidnap waliwo abamu b'owulira ku mitimbagano egimu nga bagamba nti lwaki temubayita buyisi. Poliisi erina eddembe either okujja okukwata obukwasi oba okuyita. Gwe gwaziza omusango si gwatulagira engeri gye tujjamu okukwata oba okukolegana naawe. I think kye tuba tukusaba ennyo just making sure nti weewala ki emisango. Because kati enkya n'abanywi b'enjaga ajja kujja batandika otugamba mutusamoninge omuwambi w'abantu naye enkya tugambe samoners. Temugenda kuwa poliisi biragiro ngeri gyekola ki gyekolamu emirimu gyayo. Mwe tetubasaba kyokka kugondera amateeka. Bw'oba togagondedde ebirala bitulekere. Just kyokka ye statement eyo. So omusango gwe bazza baguyita unlawful drilling. Bw'ogenda mu Penal Code Act ogusangamu. Omusango bwe muba mu Penal Code Act ki oba article ki Lutumba Kishoke. Bw'ogenda mu Penal Code article ki oba act ki gy'osoma kubanga Honorable Joel Ssenyonyi atugambye eri article 23 gweyo ya Penal Code eriwa gyoyogerako. First and foremost otunyonyodde nti tetusobola kubuulira poliisi ngeri yegenda kukwata mu bantu oba yegenda kukwata mu bantu. Okimanyi nti nawe omenya mateeka kubanga bw'okola public relations ng'oyogera eri abantu eri public olina okubeera specific nga gwe omukwasi w'amateeka obutenyigira mu kumenya mateeka. Buli kyokoze ku microphone ya mu kamera already gwe nawe omenya mateeka. Tosobola kubuulira abantu article kimu osinziira kwogera bigo byoyogera. Tosobola kubuulira abantu article kimu osinziira okujjawo bye twogera kubanga olw'ensonga amateeka gali abiri. Bw'oba ogenda kukwata omuntu osooka kutegeeza chairman LC1 n'abeera aweya era ojja ng'olina reference emulaga nti ogenda mukwata. Chairman LC1 tamanyi temulina reference n'okwata omuntu nemumazayo ennaku 4 nga talina waamanyikiddwa ku poliisi yonna. Bwe tumala okujja tugamba nti ekigambo kidnap, someone was kidnapped, thereafter bamusudde ku poliisi y'egindi gwe ne muve ne mugamba nti tumulina mu custody nga tumaze okuba alarm for 4 days. Etteeka lya Uganda ligamba nti omuntu yenna ateekeddwa okuba nti aggulwako emisango obutasukka ssaawa 48 48 hours alina okuba nga atwaliddwa mu kooti ng'agguddwako omusango n'ateekebwa mu custody. Then n'aletebwa mu kooti abo emisango gye giwulire oba alina emisango batagina era waddembe okweyimirirwa kubanga tali ku mmada. Waliwo emisango egitasaana kweyimirira naye gino emisango gye muvunaana abantu egitaliyo. Sigenda kusomesa nze saasoma mateeka naye mmanyi constitution wennyini wootudde mu katebe awo okanulira amaaso ng'emba tewuuta supu ku kyoto omenya amateeka. Lutumba Kishoke omenya amateeka. You are not even supposed to talk about laws which are governing the country in terms of arresting. Kubanga ekigambo arrest ne kidnap kikumanyi okwawula. Mu constitution mu ekigambo kidnap. Bw'ojja okukwata omuntu oteekeddwa okuba nga wamukozeeko the investigations. You inform the chairman LC1 ojja ne reference. Njala kubuuza Lutumba Kishoke. Lwaki buli ajja ku poliisi okuteekayo okwemulugunya nga wamusa mu reference? Lutumba Kishoke, lwaki buli Munnayuganda ajja ku poliisi banzibye akagaali, bankubye ennyondo, banzibyeko essimu mu reference? Mwali musaavinzeko ekibiina kya National Platform oba famire y'omuntu yonna ne mugisaavingako kopi ya reference nti gundi mumunoonya ku musango ABCD.
gobabyeko essimu gobafeze visa gobabyeko sente gobamenyedde enju ajjako polisi n'akola report ne mumuwa reference nti case number case file ku lunaku mwali musavinzeko omuntu yeno wa national platform reference number ye nti mumwetaaga oba mwali musavinzeko ekibiina kya national platform reference ezibalaga nti gundi ne gundi bwetugeeta ku musango gundi lwaki kubanga mwe mulina ekizibu system sera account eduke tosobola kutunda nte school fee esente zozize mu nte nowerera omuntu ng'alowooza ngende n'atabera mu kawo mentally. That is the problem. Sera account educate kawo muli mu government. Unfortunately you were not supposed to be there. Mwete muli ba administrators muli balunzi. It is a mistake egwangu kuchanka. You are not supposed to be there. It was a mistake. It was a power of guns. Temuli but temuli supposed to be mu office. Bemutekedwa kubeera mu office temusobola management. Wala nti over arrest erina okubeerawo. Ne mugamba Fumbira tukwetaaga ku nsonga eno. Ne mutegeeza chairman si wano. Njala kubuuza omulundi ogusembayo lwaki buli ajja ku police okukola complaint mu reference agenda akwata omuntu oba ekiraga nti alina omuntu gwe bagenda okukwata. Otudde ate mulina ekizibu olw'okuba nti mwayonke nti n'obwongo mulina butono. Tomanyi nti wootudde ofisi ya Munnayuganda. Tomanyi ne uniform gyoyambadde sente za muwa musoza Munnayuganda wabula gavumenti ya Museveni. The stupidity of highest order. Museveni doesn't own that country. Museveni doesn't have his own constitution. The big number of you of the same clan, of the same mentality, it's because you are not Ugandans. It's your boss Museveni who brought you under the 1995 constitution. You are not supposed to be there. Mulimu overstay. Dozo kitegedde bulungi nnyo. Bwe tuba tubaga ebintu bino mugenda kunyiga kubeera mmanyi mugenda kunyiga. Kubanga temwagala bantu bateekamu imbeere baga nti tulubalabisa. Kati mukulu kutumba kishoke okitegedde. Era nze nkutegeezezza abantu bategedde. Waliwo enjawulo wakati w'okuwamba n'okukwata. Okuwamba ye muntu omujja omukwata nga ne mukazi we tamanyi mwene mujja ne mumenya bumenyi enju oba ne muvumbaga temumutwala. Ompulira bulungi nnyo. Ekyo bayita okuwamba. Goba okifuula arrest bintu birala nnyo. Arrest kyanjawulo nnyo kuba temu kyakisobola. Era nawe sigenda kukulwako. Kankute kubanga ensi etegedde ekituufu kye kiri. Katugende ewalala. Katugende ewalala. Era nga sinavaawo awo. Abangoberera mulina essanyu era mutegedde bingi. Kati nabagamba abapoliisi bonna aba DPC bonna ba OSA balina amayinja amanene mu gavumenti mu offices mu police bonna bagamba noogo bonna abasinga obungi ndi bagenda kona mu physical training olwokuba nti mwana wa gundi bakika kimu ne bamusomesa ogenda muki ne bamuwa office. Ongambo tya mu parade gye mwalayo mwena ku social media nga ba training aba officers engeri gye bakozesamu bubaasitoola naye ng'asinga amayinja mu parade tamanyi operating pistol naye nga yasinga amayinja bonna ekitegeeza abasinga nga n'okwefunyamu kizibu nnyo olubuto olumulinga etumuya akasasiro naye nga yasinga amayinja ku parade kubanga bali mu system sera account educated kawo bantu basoma ba police. Omuntu yasoma wa police alina okubeera physically fit. Kakano malo kuongezaako wano eyo video giraba oyo omukyala yasinga amayinja bonna bali awo yasinga amayinja
batadde wansi emmundu zino zibastola nga bayina zoperatinga kati njagala ondabira okulya n'okukomba essowaani era n'enkofiira ye eri totally different ogiraba enkofiira ye yanjawulo ku bano bonna ne kati njagala obuzibu bwabo nga bw'okuoperatinga pistol yabasinga amayinja laba obuzibu laba Mama. Now, when you pick the phone, I told you what you do first. We are about to fix the magazine. yasinga langa ndamanyi kuoperatinga pistol Okay. Have you picked your weapon? 2 hands on the weapon. 2 hands on the weapon. omulaba Remove the magazine. How do we fix the magazine? I don't see you changing the hands, I told you. Okay? This one green green is the middle one and straight in, but this one is tiny. bamulagirira bulagirizi naye yabasinga amayinja piste eganye yabasinga amayinja ebosi amugamba afande tuswala sokolete pisto kati lutumba kisoka zao kwogera the same people, they are the same people, same tribe, same mentality beebo kati obuzibu vaawa kuba essimu ng'olina ekizibu kati awo mu polisi mwabeeranga obusajja bonna Uganda bwe indigenous abamukwala nakola bamuyitanga nakolanga naye ku Grand Imperial bamuyitanga Olupot. Greetings to my friend Olupot. I don't think whether he's still alive in Uganda, but whenever I greet you. Twainanga mu police mbiramu abaana bali sharp bwengulu abo. Kati nadala ku information center kati nga bwokuba essimu obanze no emergency call. Asobola okuddamu naddamu likimu naana ne kati nga kuliko ne bachalibe okuba essimu bagenti okuba essimu ku police obagenti waliwo omubbi abazze agenda kubuuza gwani nti nze gundi okubidde wanti nkubidde gundi kitundu LC kinti bweti nti location yeri bwati nti bweti kiche kiriwo nti ababbi bazze bayine mundu bayina mundu meka emundu kikachi bambadde batya nga byagenda okubuuza mu kifo ky'okukola nti ategeeze dispatch oba police ziriraanye okumpi agenda kubuuza amanya g'ababbi gola bano basobola kubuuza amanya g'ababbi ng'oli ku ssimu abasajja bagenda kutuli munju bakusazeeko asobola okubuuza okubidde ludda wa kyalo ki ababbi bali bameka bambadde batya balina emundu kikaaki ayinza okubuuza amanya g'ababbi be bani o bano kati ogenda okumala okukuba essimu nga babbi bamaze okukutta ng'enkya baleeta obuwa bwabwe buno bwo obulagayi akabaka maze wiiki tekalya ku nnyama bakaliisa kawunga bwobanga wa polisi yenyi tasobola kulya nnyama kati ate zino embwa za polisi nobwo obulagayi kamaze omwezi tekalya ku nnyama kagenda kuwunyiririza ddi kakwata omubbi jukira n'ababbi bajja bayina obukodyo bwabwe bayinza okujja nga bataddewo bintu bigenda okubuzaabuza embwa akabaka maze wiiki tekalya nnyama tekawuuta ku supu kalina ebizibu byako nawe kalogoota nakafa kati kiki service gye mugenda okulindirira bannayuganda service gye mugenda okulindira akabaka maze wiiki tekalya ku nnyama obulamu bw'embwa kuwuuta ku supu kulya ku nnyama kubanga embwa eyo bwewuuta ku supu nene ku nnyama etandika okufuna alufu ez'enjawulo era kyangu nnyo okuwunyiza nakati embwa emaze wiiki tewunyiriza nnyama terya ku supu wa nnyama ogenda gireeta mu kitundu bibazizza omusango ababbi baba balesewo nga wabaddewo ensozi zisukka mu 3 embwa egenda kunoonya gye bafumbye ennyama kubanga yo gyegenda egenda emazewo kiterya ku nnyama yegenda genda ewuliza bafumba nnyama era ogenda otuuka mugenda kukwata omusajja awole nga si yassa omuntu kubanga amazewo kitekalya ku nnyama kati ekizibu ekiri waffe
embwa tegenda kwawula nsu ziriwo kwawula neighbor aba yafumbye ennyama oba mu distance ye meters nga 5 kagenda kulinyiza nnyama omuloza kagenda kukwata mubbi kagenda kukwatisa musajja w'abandi kamaze omwezi tekalya ku nnyama kagenda gende wantu wachamu kuba kabadde kawulinyiza ennyama kati poliisi ya Uganda awo tuvuddewo nzoga omusajja ayogera bingi genjogera ge mazima alright bwe mmala okuseka nga muŋŋamba nga tugenda kubiddako ambwe mute mmala okuseka mmala okuseka nga mumbuulira nga toyongere mu vidiyo maze okuseka okay kati najja ne mbagamba ku nsonga z'abeeyita ba motivation speakers ne mbagamba ku nsonga z'abeeyita ba land developers abazimbe bizimbe abeeyita bagagga mu Kampala nenjogera ku mwami gwe bayita Haji Yasini Bakaluba ne mbagamba nti omwami ono nze kuva dda mutambulirako nga mmoga mutambulirako naye n'abalala bali mutambulirako nga nze mmanyi system bwetambula ye Kampala. Museveni ayagala nnyo okuzimba ekifaananyi mu Uganda abantu bali okke era abantu balina ssente bakola business naye nga ekituufu kiri nti abantu abasinga obungi bakolera state. Kati bwe namala bagamba ekigambo ekyo ne wajjawo saga ku ttaka ku Ntebe Road nenzija ne bakolera vili ne bagamba nti omwami ono aclaiminga nti yagula ettaka eryo n'ettaka eryo liriko bannyini lyo ye eyamuguza naye yabbalibbe ne bamuguza n'ekyapa kati olwokuba nti alimu mukolo gwa state n'agenda n'afuna ekyapa n'akituuza ku kyapa kyabali. Kati bannannyini ttaka baavaayo n'alwana nabo video nenjibazannyira ne bagamba nti no omukulu ono engeri gyabeerako e Bungereza amateeka yagatwalira mu ngalo mu Uganda nga Olungereza lwamuvaamu nadda mu Uganda ng'amaanyi gegalya n'ekibagamba n'ekibategeeza. Ne mbagamba yatambula n'abamawulire abamukwata kamera n'abakuba n'abagatayagala muteeka mu kamera tayagala muteeka mu kamera wayita ennaku ntono nnyo n'afuna ba YouTube baani bamukolera information ng'alaga nti ettaka lyeddiza naye nga ogenda mu kkooti ya Uganda okutambuza emisango gy'ettaka kiyinza n'okutwala emyaka 46 nga mulina distribute sobe enkana ku ttaka kiyinza okutwalira emyezi kiyinza okutwala myezi okumala enkana z'ettaka wabula ye erirye mu nnaku 3 bali bamaze okukola mbumbu ettaka bali muddiza tewali buzibu yennyini lyo naye nga abannannyini ttaka bakyaliwo bagugulagula naye teyakkiriza na process kutambula bulungi. Wano njagala bajjukiza sina utalo na Haji Yasini Bakaluba Mukasa njagala bannannyini ttaka bagende mu mateeka bafune kandi mutuufu nannyini ttaka wabula jonna bakoledde post omwami ono bwe yagenda bwafunye bamuwadde nti nannyini ttaka omutuufu bannannyini ttaka bagala tunafuna judgment yonna olwokuba nti alina abanene mu gavumenti. Omwami ono abadde n'emmundu ng'eyagimuwa mukoddomi we bamuyita Asumani Mugenyi ali mu poliisi gaigo bayita Asumani Mugenyi mumanyi ali mu poliisi yamuwa emmundu. Kati ennaku bbiri babega baposi nagikoze jjo yazzeeyo ku ttaka akolereko ebintu bye bamannannyini ttaka ne bajja bwe yabalabye naggulawo olutalo kyeyavudde asikayo basitoola n'akuba omu amasasi 3 mu kugulu n'akubeba entabwati n'akumenyaamenya n'ajjayo n'omuyini mu mmotoka ye ate agukwase
gwe yakubya amasasi nti abadde agezaako omwataakinga kyekyamugisiza pista amukube. Mpuliriza bulungi. Haji Yasini Bakaluba bwe yakubye omusajja oyo amasasi ate yagenze emmotoka yo n'ajjayo omuyini agokwase gwakubye amasasi mbwe abadde amukolako ataaka ono okukuba amasasi okwedifendinga. Yabakomekeza bamututte ekajansi ku poliisi nakati akyaliyo ekajansi ku poliisi. Ono gwe yakubye amasasi. Oyo gwe yakubye amasasi. Eyo scan eyavuddeyo ngeraga amagulu okugulu omusajja akumenyeemu konna. Eyo scan bwetyo byabise nga amukubye amasasi amagulu akoze eki amagulu agamenye. Kati olwokuba nti nze saagala kuwa information nga sirina bujulizi nkuwadde buli kimu kati wulira from author's mouth then nkuwene video gye nabagamba oba gye nakola ku mwami oyo oyo bulungi nnyo. Wulira ne musajja ono Bakaluba ejjo zaadde sawa nga 5 awo nga zigenda zaadde sawa nga 6 nga jja yasanze nga tuli ku piki twabadde abaana 3 tunoonya mirimu gya kuzimba ku kyalo. Gayi n'atukiika motoka olwatise motoka n'akuba amasasi erisooka eryokubiri eryokusatu nikwata muganda waffe kugulu era muganda waffe twamututte mu ddwaliro. Yamukubye olwamaze kumukuba essasi omwana n'agwa wansi yabadde alina omuyini mu motoka n'agumukwasa n'amugamba kwata guno omuyini nga yagala akwate omuyini amukube ekifaananyi alyoke agambe nti abaana bebabadde naki bebabadde n'eniini ku ground kyokka omwana teyabadde naku ttaka. Bagamba tulinde report efulume olumala okufuluma batugambe omutuufu yaani. Kati ye yabadde aleesa abazimba nga bali mu kuzimbawo biki. Kati omwana waffe nga tuli awo ku kyalo we tubeera Haji najja n'akiika emmotoka bw'ati n'afuluma n'atandika kuba musasi n'akuba erisooka eryokubiri n'amukuba essasi ly'okugulu kwena n'akujejenga. Kati abayayi be yabadde nabo ne bagamba tolaba twabagamba Haji mbu DPC mbu yamuwadde olukusa mbu ye buli bwateebereza nti alina akakwate ku ttaka eryo ndingakube essasi ku nnyama. Era yamukubidde essasi awo nga tonatuuka ku ttaka omwana nga tuli mu byaffe n'amukuba. Naye yatwalibwa ku poliisi Kajansi era gye yasuze mu kaduukulu ka poliisi awe Kajansi. Nyasi nti twatiddemu okugamba nti ate DPC yamuwadde olukusa lya shoot ku nnyama. Akumirwa ku poliisi y'e Kajansi. Tulinde kigenda maaso fayiro etambule tulabe. Naye yamukubye bubi nnyo omwana okugulu kuli bubi nnyo. Ye mwennyini ng'agamba ate olwamaze kumukuba n'alagira omuvubuka owa boda mbamuvuga musuulire ku poliisi bagende yabimale. Kale ate n'emmundu gy'ayina nga teri mu mateeka mukoddomi ono Mugenyi Asumani Mugenyi yali wa poliisi oba yali akola ng'ani yagimuwa era yeyazeewo nga godfather we ono Asumani Mugenyi. Emmundu gy'ayina kapisto omwana agamba kabadde kapisto ka black yagimuwa terina mu mateeka. Godfather we yono Mugenyi Asumani. Basotya muganda wange ananga nsonyiwe nasooka nesirikamuuko wansuubiza okumpa live naye obamala ne baleeta government survey ngalabe alabe ani mutuufu atuula ku kyapa. Naye Bakaluba ye teyalinze ripoti okugira n'aleeta b'okuzimba ku ground biki batandika okuzimba. Kati omwana waffe yabadde aza kulaba bamugambe bazimbawo n'aza kulaba kituufu ye yatandise okuzimbawo nga ripoti enafuluma. Kati bwe yabadde ajja Bakaluba naye ng'ajja n'amukiika n'amukubba essasi mu kugulu. Omwana ali mu ddwaliro naye ne Bakaluba naye ali ku poliisi yasuze ku poliisi ali ku poliisi e Kajansi munda. Ndowooza mutegedde nze sikuwa information nga sigenda kuleetera further information oba reference ku bintu ebikwatagana n'omuntu gwe bankugambyeko. Wano nali mwogeddeko gye buyiseyo katono nga mbawoonera ku bantu bano. Wulira wojja ekirewo enkiza lwenajja nenakukolako akatabo jja kitegeera nti ensimanyi wabula nze nga sinna kujjayo amawulire gakujjeeyo ate ensi ejja ttegeera gwani. Omuntu yasomako nga bwoga nti wasomako oli intelligent era olina ssente omanyi n'amateeka abeerako e Bungereza
ekyo kibayita etteeka oba okimanya, and you have to follow procedures in case waliwo complaint yonna. Bw'ogamba nti obeera ku social media oba okwoyogera n'abantu nga iwa influencer n'ogamba nti wakuteekamu kamera, teri muntu akola kintu kituufu atakkiriza kamera. Teriyo muntu akola kintu kituufu nga takkiriza kamera. Omwami ono agamba ali mu estate yabeerako ebwongeza bwe era azimba ebizimba alina ssente pyanekadde, ezo ssente zo tezitukwatako bati twetaaga bwerufu. Bw'obanga talina mukolo mulala kkiriza ensi etegeere gwani, naye nkutambulizaako kamera zange abatalebe bino mu birabe. Nyimiridde mu kamera nga njagala kikuli ezo kitugenda zigula. Wawaddewo okusika omuguwa kutaka erisangibwa muri selu mu Kajjansi wakati w'enjuyi bbiri okuli olwa famire y'omugenzi Bernard Kanaali ne Haji Yasin Bakaluba nga bombi balina ebyapa nga buli luuyi lugamba nti ekyapa kyalo kye kituufu. Poliisi yali yagaanye enjuyi zombi okubaako kye bakolera ku ttaka lino, wabula Bakaluba yazze ne tulakita weetiye n'atandika okusenda nga ab'enjuyi y'omugenzi Bernard Kanaala beekubidde enduulu ku poliisi era n'eyimiriza tulakita n'ereeta omupunta wa gavumenti era n'alipunta lyonna nga baakubuulira buli luuyi ekivudde mu kupunta. Wabula bino byabadde bigenda mu maaso, Bakaluba yasoose okwebalama kamera zaffe n'atandika okukwata akatambi ne bazze nabo ng'alaga ng'abali ku ttaka lye bwe bali ababbi. Ono alumbye omusasi waffe nga bwamutiisatiisa nga bw'ajja okubaako kyamukola singa afulumya emboozi eyo. Omusajja abeere bungere obudde tulina butono. Agamawulire gabukedde sobola gasoma, ASP asimu yasobola okugasoma kuba galimu oba kuyita kutya yamanyi okugasoma agabukedde TV zisobola gasoma kuba galimu okuwuununa kungi ng'alinga ng'amira ebikaawa kati agowire yagasobola ze sigasobola era nzanya kyenzanye n'enkomaawo kati mugawudde agabukedde. Naye wenviira wano either akawungezi kaleero oba enkya gagenda kuba gatadde ku social media ne ku mainstream media, naye nga nze nasoso gabuleekinga nga basasudde media zonna obutayogera nti ono omwami yamaze n'anyamba oba yamaze n'afuuwa yamaze neyeyambula. Kati waliwo omulala bamuyita Bulwadda. Bannayuganda mwegendereze nnyo nvubukono tumbagambye ebbanga ddene mwegendereze gaayo no gwe bayita Bulwadda. Mwegendereze gaayo ono. Ngenda kuzanya akatambi kano ngenda kazanyako eddakiika 3 zokka naye njagawuze statement zokka zaayo museka ki? Musooke muleke mbawa amawulire mulyoke museke munaagiraba eri ku YouTube nga museka mundeke nkole ebyange munnemesa. Kati oyo Bakaluba n'abalala bangi nnyo abali mu kalibe eyo. Kati njagala nsooke nzanya akatambi kano nkazanyako eddakiika zigenda kubeera 3 zokka mutegere ba state mafias. Ono yo agent wa Salimu Sale ulira fetufuna sente ezo Arnold zayogeddeko government raised twadde kubanga bantadde mu budget ya 800 billion bampa 800 billion bagenda kuba bampa 200 billion kaya ezo 200 billion kaya ngenda omulimu gwange ngenda zimba amayumba ago bwe mala ogazimba ngenda gakwasa bank sezo bapatina bafe ba housing finance wemba kwasa amayumba ogemaze zimba bank sezo zigenda kwata amayumba ago zigabawole ku million 970 n'abaganda zemba kuze nyumba nga tebongeddemu wadde interest kwa sente za government bayayambyeko project okubeera ng'emirawo in time n'abantu bafe okubeera nga basula bulungi. Tumalezi okwasa amayumba ago housing finance ne bank endala nga Centenary Post Bank ne Pride Salam bajazibawa same amount 97 million zemba kuze nyumba babawe a period ya 15 from 2 years to 15 years. Omuntu obosasula nyumba mu 15 years kitegeeza ogenda kubosasula emitwalo nga 5 mu 3 okumala 97 million.
kyenjagala osooka owulire bulungi nnyo nti bamuteeka ne mu budget eyeyita investor kenjagala kukoolire kukuba ka video kawanvu nnyo wulira bamutadde mu budget bampa 800 billion bagenda kuba bampa 200 billion per year ezo 200 billion per year ngenda omulimu gwange ngenda zimba amayumba ago bwe mala ogazimba ngenda gakwasa bank sezo bapatina bafe ba housing finance wemba kwasa amayumba ogemaze zimba bank sezo zigenda kwata amayumba ago zigabawole ku million 9.7 n'abagande zemba kuze nyumba nga tebongeddemu wadde interest kwa sente za government bayayambyeko ndoza mukitegedde so ono bulwadda Haji Bakaluba bano ba Hamis Kigundu n'abala kati bulijjo mwebuuza abazimba ekyanja be baani abazimba Bukoto be baani abazimba ku Ntobero Road estate zonna kankubulye muganda wange ezo zonna state funded project nga ziri ndoza 75% zonna sente ziva mu chetuyita consolidated funds ne sente ezitekebwa mu parliament zibwa mu 7 buluvanyuma lwa myezi 6 nga ateekayo budget ye gyayagala zizo sente zizimbe ebizimbe byonna kubanga babakoleramu money laundering ezo byandi bize musange ekyanja zonna gwe njagala osooka ompulirize bulungi nnyo mu Kampala wonna kati okuva mu anabagamba okubala kilomita batandikira linga ku post office waggulu wali batandikira okubala kilomita kati mu Kampala okuva wenyiwenyini ku post office opposite Absa Bank no gaziya kilometers 5 buli luguudo lw'ofulumamu kati poloti fuuti ku 10 ku 10 oba eka okimanyi kati zigenda mu bukadde 2 obwa dola okudda waggulu wa bukadde 3 waliwo ordinary Ugandan asobola okugula poloti eyo ng'afunye ng'alina miliyoni ya dola nebejwa betwala 5 ya dola waliwo ordinary Ugandan asobola okugula poloti eyo emitwala 5 kakadde waka bukadde 2 bukadde 3 bwa dola mutegedde bulungi nnyo kati awo mutegedde bulungi nnyo kuba njagala kuvaana buli kimu nga nkibanyonyodde bulungi nnyo nga mukitegedde mala okujjamu wano gemmala genzijjamu nze sibe na mawuli gemmaze kukola nga ajjamu gonna lumu mutegedde bulungi nnyo kati Mukulu Nyande Yosoferi ne mikwano gyo mwenna mikwano gyo abakuutira akadingidi nga bo balaga eggwanga nti Nyande talina musango yakoze era tawamba bantu mbatumiddeko nnyo mugyebale lwaki teri kyokola mu nzikiza tekitavaayo misana abantu abasinga obungi embuto bazifuna kiro naye era emisana olubuto luvaayo kati n'ebikola bya Nyande bitu biri Nyande wano nga yakawamba Museveni yali alayira ng'emirambo gy'abantu mu bitundu ebimu babuuka mibuuke kubanga olutalo lwali lwakaggwa ate nga tewannabeerawo nteekateeka ya kugijjawo wadde okutya kwali kungi bannayuganda baabuuka emirambo okujaguza okulayira kwa Museveni naye ebyafaayo biraga nti essanyu eryo lyali liva ku bulumi obw'emyaka egiwera bannayuganda bwe bali balina gamba ng'obukambwe bw'ab'ebyokwerinda omwali okuwamba abantu okwekyoyononere okusibibwa mu makomera nga teri kuwozesebwa oba obwenkanya amagye okubba ebintu by'abantu nga teri akuba ku nsolobotto obusosoze mu mawanga bwali bungi obwannakyemalira saako ebikolwa ebirala ebityoboola eddembe ly'obuntu
Museveni wadde bangi bamutegera yeesoze ensiko z'eruweero yali amaze ebbanga mu byobufuzi bya Uganda ne Tanzania okuviira ddala ng'akyali muyizi ku ssettendekero wa University of Dar es Salaam e Tanzania gye yasomera ebyafaayo n'ebyobufuzi. Eno Museveni yatandikawo ekisinde kya University Students African Revolutionary Front USAF n'oluvannyuma abayizi bano ne beeyunga ku Frelimo Museveni gye yafunira okutendekebwa okw'amagye. Wakati wa 1971 ne 1973 Museveni ne banne bagunjawo akabinja akagambibwa okubaako ekiyekera akayitibwa Front for National Salvation oba FRONASA ng'ali e Tanzania. Museveni ng'ali wamu ne Julius Nyerere anokolwayo mu lutalo olwayambako Obote mu kavidi yako olidde ebibiina bimeka byakatandikawo nga tetundatuuka naku bino ebya NRA ebibiina bimeka byayitamu okutuuka ku kyaliko. Lwaki yeekyusa ebiri mu katambi kano si bye biriwo olwaleero mbikuddiremu kawulire. Bwe tubagamba nti twagala kujjako Museveni tukitegeeza kubanga ebikolobero byakoze bisinga nabo bagamba nti baabikola ate nga yali mu system nkakuddiremu. Bw'owulira ng'omuntu ali ku TV yeebajjagala, bw'owulira ng'omuntu ali ku radio yeebajjagala awuliriza Museveni tewali kutta kubanga ssente weeziri zaawo abantu mukuutira akadingidi. Naye Amini teyazirina ze yali alina okuwa abantu abo. Teri yawa Idi Amini mwaganya kwogerako eri ensi okuggyawo ebikolobero bye baamusibako. Teri yawa Obote budde kwennyonnyolako ku bye baamusibako.